ina ndoza yo ikibuzo tulabanga na mubera mbi oliwa mama oliwa tatao soka no luso muleta chiro sawa ziba muleta zali red kati yensonge nkeze zano nange mulabe konga ddayo ate jo twasibye ku mirimu eno twala ba kupapo lye owo kubiri John Paul n'abaana baffe tebalabidde ddala ku papa ne muddusanga omubi wakiri olwaleero engeri gyaddayo emisana bali mulese abaana abato kubanga ffe tukaddiye tugenda n'abaana abato tebalabye ku papa kikyategeeza bamukwese ng'omu.